abantu bangi omwaka bwe tubeera tuguyingira tukola bye twagala okukola mu mwaka, bye twagala okutuukiriza mu mwaka, tubiwandiika wansi awamu. Abamu ffe abakumalirako omwaka mu kkanisa ne tugenda ne tubiwaayo ne tubisabira nako Katonda asobole okubeera ng'atuyamba okubeera ng'ebintu ebyo bituukirizibwa. Kirungi kubanga obeera okoze pulaani y'omwaka okutwaliza awamu, obeera omaze okuseetinga tageti z'omwaka okutwaliza awamu. Wabula okibeerera ekibi nti tuseetinga ebintu ebyo ne tutateekako ngeri ki gye tugenda bituukirizaamu, tugenda kukola tutya okubeera nga tubituukirizaamu. Kampa ekyokulabirako, yinza okugamba nti omwaka guno eno njagala kubeera nga ngula poloti. Okay, poloti ojagala ogigula, egenda kuva mu bbanga, ssente zigenda kuva mu bbanga, otifuna olyoke ozigule oba olina kubeera ng'oziyina. Kakati awo tulemererwa nti se kyetulemererwa okufumiitirizaako n'okuteekako essira nga tumaze okugamba nti no njagala okufuna poloti omwaka guno eno, poloti eyo ŋŋenda gifuna ntya? Ngenda savinga ntya ssente zino eno okutuuka awo? Oba ssente ze nsuubira okubeera nga njigula zigenda kuvaawa? Kati bw'omanya okumanya nti nno njagala kino eno, teekawo amakubo g'ogenda okuyitamu okubeera nga ofuna ekyo ekikusobozesa okutuukiriza ekyo ky'oseetinze nti omwaka guno eno njagala kubeera nga nfuna mukyala, omwaka guno eno njagala funa mwana. Onofuna otya omwana nga n'omukyala yennyini tomuyina? So that means nti oyina kusooka kufuna mukyala, oyina kutema mpenda, ofuna otya omukyala omutuufu, mukyala akujamu agenda okuwa omwana oyo gw'oyagala? Okitegeera? So mbasaba nti bwe tuteeka omwaka gwaffe nti njagala kino eno, tuteekewo ne action plan, ebyo bye tugenda okukola okusobola okulaba nti nno ebyo bye tugamba nti nno tubyagala mu mwaka guno eno tubifuna era tubituukiriza. Otherwise bw'otakikola omenyekedde bwereere, era ebyo by'owandiise obiwandiikidde bwereere kuba tebigenda kwekola byokka, gw'alina obikola naye ng'obikola oyina enteekateeka ennungamu era entuufu gy'omanyi nti mpita mu kino na kino na kino na kino okusobola okufuna kino kye njagala. Ate mu bbanga bweriti oteekako ne time frame nti njagala poloti mu myezi mukaaga egisooka. Ekyo n'obeera nga kyofa kasinzeeko okubeera ng'okifuna mu mbeera eyo. So action plan nayo yeetaagisa nnyo kw'ebyo ebiruubirirwa byo eby'omwaka okutwaliza.